nga tujaguza olunaku lw'abamawulire lumanyiddwa nga World Press Day mu nsi yonna era nga bannamawulire ekitegeeza nti balabibwawo era nga baweebwa ekitiibwa. Naye ng'ebizibu bingi nnyo bannamawulire bye basanga wakati mu kakkalabya omulimu gwabwe. Essaawa eno ndina omuntu omutuufu ono nga ye pulezidenti w'ekibiina ekitaba bannamawulire ekimanyiddwa nga Uganda Journalists Association WUJA. Omukulu Rukundo oli ku BTM TV Sebo. Nkweyanziza nnyo n'obukulembeze bwa BTM TV nkwebaza kubanga okuwa enkizo ekyaffe kyennyini ekyabannamawulire bangi ebiseera ebisinga tukyaza bannabyabufuzi abasuubuzi ffe baani okuweebwa omukisa bwe guti okwogera ku nsonga naddala ku lunaku luno lwetumanyi nti lwaffe era lwaffe ddala terukubaganyizibwako birowoozo. njagala okwebaza ggwe njagala okwebaza obukulembeze bwa TV okutuwa omukisa ogwo. Olunaku luno olwogerako kiggwe nga munnamawulire era olwenyumirizaamu oti? Olunaku luno luli wakati mu kutujjukiza ebitusoomooza naye n'okujjukira ebyo ebitono Katonda byasobozesezza tutuusaako. Bwe tutudde wano mu kifo kino gano maka ga bannamawulire mu Uganda yonna emyaka 6 wujja gyejjaguza twakamala n'amaka gano emyaka 2 n'ekitundu. Kitegeeza nti ogwo mukisa Katonda akutuwadde. Tujjaguza olunaku luno nga tukoze ekyafaayo nti ku lunaku lwa bannamawulire tuteekateese okusaba okwawamu okuwonga bannaffe abatuva mu maaso nga bajjukira Edwin Muhumuza n'abalala bangi abali mu makomera abali mu kunyigirizibwa okw'enjawulo. Twebaza Katonda kwabo baawonyezza ne tusabira abo abaagenda batuva ku maaso wakati mu kukola omulimu wano ne mu nsi yonna olw'okuba nga tusaba Katonda abasaasire byonna ebyabasobako. Naye era nnakuwala olw'ebikolobero ebyo ebituusibwa ku bannamawulire wakati mu kukola omulimu gwabwe. Ebikolobero ebisooka ebyokusasulwa obubi, ebikolobero ebyokunyigiriza abaana abawala bakole nga bamaze kweyambula, ebikolobero ebyokusasula bannamawulire mu budde, ebikolobero ebyokutabira na insurance ecoveringa ebizibu byaffe nga tufunye ebitusoomooza, ebikolobero ebyokulemesebwa okukola omulimu gwaffe, ebikolobero ebyokusibibwa awatali musango, ebikolobero eby'amateeka amabi agateereddwa mu sekita y'amawulire. Naye era ekikolobero ekisinga obunene ekya gavumenti okuteekawo embeera eremesa bamusiga nsimbi okwettanira sekita yaffe mwe tusuubira nti abaana n'abazzukulu gwe mulimu gwe tunaabalambira nga tuva mu nsi muno. Olowooza kino kiva ku kyo kubeera nti bamusiga nsimbi batadde ssente mu bintu ebirala ne mu media tebakyayagala kuteekayo ssente zaabwe? Ekisooka gavumenti yakifuula risike eri musiga nsimbi yenna okujja ssente ze ekataal okuzijja mu Amerika okuzijja e Bungereza ajja zireete Uganda. Oyinza okuba tokimanyi naye mu Amerika e Bungereza n'ensi ezo zonna sekita y'amawulire ne entertainment zezimu ku sekita naddala mu Amerika eziwadde Amerika ekifaananyi n'okugisitula era yemu ku sekita ezikola ssente nnyingi va ku bino ebyekyayi ebya golodi n'ebirala naye sekita ekola ensimbi mu nsi ezo. Naye lwaki? Kubanga gavumenti ezo zakitegeera nti okuleka okukola omulimu gw'obuweereza obw'amawulire naye sekita yeetaaga okufujjirira ekule abatandika ensimbi abatandikamu emirimu egyo bakole amagoba basobole okusasula abantu be bakozesa. Kakati e Uganda otandika TV yo nga tonnagitandika ow'omusolo wa URA n'akukonkona, ow'eggombola n'akukonkona, ow'RC n'akukonkona, RDC n'akubuuza oba ogenda kukolera gavumenti oba ogenda kuwakanya gavumenti. RDC bw'omuvaako abajegajega beetooloddeawo simanyi piso simanyi biki bamaliriza bakubuuza sooka osayininge wano sooka okole bwe tuva ku mutendera ogwo product eri traded mu sekita eyo bagayita mawulire. Amawulire amatuufu, amawulire agasikiriza omuntu okwagala okukugoberera. TV gy'okolera y'amaanyi kubanga by'oteekako bya nsonga bisikiriza omuntu okugoberera. Nabwe kityo nze Rukundo ayagala okulanga ente zange, ayagala okulanga kampani yange ya money lending, ayagala okulanga kampani yange etusubula ettaka, nja kujja ku lwebyo abantu bye battanidde ebirungi. Kati Uganda okubikola okubifuula ebirungi oyina okuwandika ku gavumenti. Amaliza ku nsonga eyo bw'owandika ku gavumenti emalize kuga nti ssebo gwani atuwandiikako tekubuuza oba bituufu oba bikyamu ekubuuza gw'olina buyinza ki. Nakugambye nti case in point ready paper n'abalala be tuyinza okumenya wano
nti bamaliriza bakugadde naye nga olafubana owandike story ennungi esikiriza omulanzi ajalange osobole okufuna ssente ezisasula abakozi n'okuba nga sekita ekula kyokka ekyo gavumenti bwe ekikola eba emaze okusuula sekita yonna ne tusigala nga tuli mu mikono gyabo abajja obusente bwabwe mu ndiga abasumba ojja kunsaasira babizinesimeni banabyabufuzi nga batandike media houses eno olw'ekigendererwa si kyakukola magoba naye okusuutinga ekigendererwa kyabwe either ekyebyobufuzi oba ekyendiga nga bwolaba pastors nti kati be basinga okuwuninga TVs ne radio station mu Uganda naye weebuuze bazitandika basoma amawulire nti nedda kale ekitu kibasonyiwe naye bamanyi ennono y'amawulire nti nedda naye oyo akusasula yakulagira nebiki by'olina okukola it is by default. Mukulu Rukundo ebizibu byonna byoyogedde nga tumaliriza olowooza biyinza kuvaawo bityo okulaba nga munnamawulire yeyagalira mu mulimu gwe? Ekisooka munnamawulire musaba yegatteko omutindo. Tetwakubako kirayiro nti bw'otakola mulimu gwa bannamawulire tosobola kubeerawo. Tetukubangako kirayiro nti bw'ofuna PhD ng'oli munnamawulire oba omenya amateeka. Nsaba tweyongereko omutindo kubanga buli weyongerako omutindo gwe nange bwe tuddayo ne tusoma n'omulala ne tusoma emyaka 10 tujja kuba tulina doctorate. Bwe tuba ne doctorate omukozesaawo ku BTM aswala okukugamba nti jangu okole emyezi 8 nga tolina contract, nti jangu okole emyezi 7 nga tolina contract, era aba akozesa omuntu gwe yeesiga nti ono byakola singa nsomya mu mateeka amanyi gy'okuddukira oba oli awo atwala n'ekirowoozo nti olaba yeesasulira okufuuka dokita n'obusobozi obuntwala mu kkooti abulina. Kyekimu. Ekyokubiri obwegassi. Buli lw'obeera omunafu, buli bw'olaba ebyokulabirako eby'ensi zonna America, Russia n'ensi ezo zonna zeegatta si kubanga nnafu. East African Community gye tulafumanira ebeerewo si lwakubanga Uganda tebaddeewo nga teyegasseewo, si lwakubanga Rwanda tesobola kukibeeramu yokka, but okwegatta ge maanyi. Bwe twegatta ne tukola ebintu ffedda nga tumaliridde tuli bamu amaanyi tuba n'amangi n'obukugu tujja na bungi. Nze ndi mulunzi oli mulimi naye kitugatta fembi tuli bannamawulire kitegeeza olina kyogenda okunjigako ku bulunzi bwange nkuyigeko ku bulimi. Nja kuba sikyasobola kugamba nti mbeererawo ku kamera yokka nga bwe ndi kati nti nnundo ente zange n'ennima n'enkolera New Vision bwetansasula si kirungi siyinza kukyenyumirizaamu naye mbeera ngamba nti nkulyetinze various platforms eziyinza okuyingiza obusente gyendi kinneme okubeera nga nnomba bulombi mu buntu. Essaawa zino ekise quality of journalism in Uganda is just because we survive on one singular decision of an editor will have you or not have you. Rukundo nga tumaliriza wenyumiriza mu kubeera munnamawulire? Yes or no. Tewali kintu kyenkana kubeera munnamawulire. Neenyumiriza nnyo mu kubeera munnamawulire naye nkyawa nnyo byempiseemu. Olunaku luno lusaanye okujaguzibwa oba nedda? Ye era nedda. Iye kubanga lwe lunaku Katonda lwe yateekateeka n'alowoozesa abantu baabo nti naffe ba accountant gye bali, ba doctor gye bali, abasaveya gye bali n'abalala ba mentioning ffe baani abalina olunaku lwayita mu UN ne lubeera declared in 1993 nti lunaabeeranga lw'abamawulire ekyanjawulo. Weewaawo oyo abadde Mukulu Rukundo era kkiriza nkuzzeeyo mu studio ate tulabike nga tubambaggana amawulire gaffe bannamawulire era balujaguza ne bye boogedde mu biwulidde.